Tuliku yugana na lifestyle, mwabale kutuko beli anze, waso wa Emmanuel katusulie mwile vilunji nyomu jibale koji mkwasa ganya. Baga machi mwilaje msinzi na matumideke na mabuzi zako, eleno story njuwele zaba nyarwanda, abale Uganda. Na abale kwele kukwanga. Ok, awaluo, echibaluwa, echiitingana, na echibaluwa, echiitingana. Chine chibaluwa, mga chivamu chibina, it's an association, chibaita Ugandan Young Banyarwanda Cultural Development Initiative. Ndoza chichi. Kina chimu kuchigata Banyarwanda bato kwendoza. Aba wano mugwanga. Echiwala chino machi wandi ise nga they are distancing from the abusive words used by Frank Gashumba. Echiwala chino neka audio. Ka audio kukarimu akalanga kagamba mbu okusabwe naka ulide mbuwe na kuzumezi abili mutano. Bagenda kwe kalakasa, bagenda kutandikira kuwankachi, bagenda kukwe kunganyiza kuwankachi, ababira wankachi, wali kulubiri, main gate, bagenda kwe kunganyiza, mbu, batambule, bona, bagenda wa Frank Gashumba, Frank abanyonyole, yavude kucho kufuma, katikiro wa Buganda, noko mvola. Kika odio kempuri ya kasa sana, kusosho media zezenja ulo. Nange na deni onikabuka kusimi yangi. Kakati, nechibaruwa chino chilimu kuhiti ngana mpola mpolo kuchisasa na buli mwanchi yari ngampulida shares. Echibaruwa chino echaba nuba Ugandani Young Banyarwanda Cultural Development Initiative. Banoba vudeo nga bageza kufumilida nukwe ya ura kupige ambo Frank Gashumba byakozesa nga vola katikiro. Weekend mupi chukiro talo aliwa ku social media. Bano mbalo nasomye muko bagamba mbobo anciently okuba kuva mbajja bawe baba gamba nti balina okugoberera oba okurespecting abantu babiri nadala mu mugwanga balina okurespecting abantu babiri ku represent yogwanga ni kabaka wa Buganda era ne bagamba nti bo omuntu yenna alumba wa kabaka oba alumba katikiro olokuba nti katikiro yabera omulonde kabaka ya mulonde kitegeza akikirira ebirozo bya kabaka the same time na akikirira n'abaganda kati baba nyaronda bana abato okusaba kubaluwa eyitingana I don't know how true it is but okusaba kubaluwa eyitingana bagamba nti they are not ready to stand with any person alumba owa kabaka oba alumba katikiro kuwozi ngu omuntu yena alumba katikiro abanga alumbye owa kabaka direct kati bagamba nti Frank Gashumba buli kiyakoze yakikoze nga ye Frank Gashumba bonga abanyaronda tebakola ki abanyaronda abato tebakiina mukono era tebali rode kuyimirira naye era bavumirira nye kikolo kyakoze ekiki yakoze baga mabonga abanyonda balude muno obuganda bwa basembeza ne obasembeza ne obakuma ne obabeza era obabezeza okumala ebbanga wadde nga nembiga bya Frank Gashumba ya gama ti respecting anyo obakabaka n'obuganda naye abantu bebuuza ne bano bebuuza ti omuntu respecting obakabaka n'obuganda otandika otyo okuvuma katikiro w'abaganda n'obuvuma bwotyo wandi badde omuyitanga musajja mukulu mbulole mbogera mbuga muzee kiki lwaki onkuba zani okudda ku musajja n'omukolokota n'omuvuma n'otugenda okumuyita omujega because ebigo byavuma katikiro byali bingi nnyo nga you cannot expect omusajja nga Frank Gashumba ku status ye okuvaawo na you know omanyi okulumba kubamu niyo okulumba kuli diplomatic bwabanga oli yajja n'agamba nti abakonimen be bajjamu engato na biki naye nga teyatuukiriza linnya lya muntu. I think there is another way. Boso na wachukwatamu. Atinga kutomu ise kumunga mafuru bichi ngabi ya mugamba. So, banyarwanda bato, abe ise ba Ugandan Young Banyarwanda Cultural Initiative like that. Development Cultural Initiative, chipinecho. Elani bebasopo doku banga, ba wandike balu eno. Ngabavu mediye lukoroba ino. Elanga baga manti bo, teba wagira bigambo vya Frank Gashumba. Era, teba kiliza mumuti ena. Avuma n'okujeregereza katikiro wa Buganda kubanga buli mtu avuma katikiro wa Buganda abavumiramu abaganda bo bakkiriza kabaka yabasembeza era bonna kabaka yabatwala nga babasangi bamuno era mbajaja bwe babagamba ba respecting nga nyo Buganda n'obwa kabaka kubanga obakumi ennyo n'okusooka nga obabeezaawo so ye yembeera katulinde oba katikiro bi amina oba Frank Gashumba bino binamulya oba anamalana withdrawing statements ze kubanga ebigambo biyitingana of course abantu mixed feelings nyingi nnyo si basanyufu n'ebikolwa byakola ebyo naye nga tunamulinda musajja mukulu ndaba akuze emyaka na plus buli kiyavuma yakivuma akitegeeza so katumulinde byanaddamu.